fina munange ebibya derikabya zili njagala kuchusa tukabwe kuchusa oberena munsi nga tebakulinyirira nga tebakusabiriza kubanga nezi kuno twalinga tetusabiriza tosobola kuyamba bana Uganda bonna ne bana abali wano tosobola kubayamba bonna tosobola na kuyamba ku kitundu kyabwe naye buli muntu n'amazzi gonywa ogasasulidde omusolo n'emmotoka ekolese wano ogisasulidde omusolo sente ezo zezirina okujjanjaba sente ezo zizabadde zirina okujjanjaba Asia sente ezo zezirina okutaasa abantu tezikozesebwa bale zirina kozesebwa Nituvayo, nitubiyogerako, nitubiyogerako mateka, batuwamba muwambie. Unaku wadilu mkana afe, Bobby Yanga, kama wambie. Tetumanyi jari okumala wiki namba, kumanga imi jira kumazima. So, tuwana okuchusa baganda wangi. Tuwarenga mdimuni ya galira monsiye.